Omwoleso Gwa Guyingidde Olunaku Olw'okubiri. Olunaku olwaleero tusuubira ebintu eby'enjawulo era nga tusuubira nti lwe gugenda okuggulwawo mu butongole nga gugenda kuggulwawo katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga. Mukadde kano njagala nyumyeko n'abamu ku abo abazze okwolesa era gwatannatuuka wano emidaala jo ja mingi nnyo aboolesi bangi abaagala okulima abaagala okuyiga ebintu eby'enjawulo jangu buzze wano mu lubiri emengo ojja kuba ng'ate oyiga okusomesebwa ebintu eby'enjawulo amasomero temunnaba tetunnabalaba bulungi amasomero matono ddala muleete abaana basobole okuba ng'ate babaako ne kye bayiga mu mwoleso guno nti ate kubanga bayiga ebintu bingi njagala onsikirize ntandike ne n'omukulu omu ku abo abali ku National Drug Authority atubuulire bo kyanjawulo ki kye basuubira mu mwoleso guno aba National Drug Authority kyekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala oba ku ddagala mu ggwanga Uganda era nga ngenda kuba nga njogera n'omukulu ono tusobole okuba katugende wali ndowooza ssaawa osanyuse okulaba oli ku BBS Refine obutereevu nange nsanyuse okuba ku TV ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda nze kanji Fred Kabuye nkolanya ekitongole kya National Drug Authority ng'era National Drug Authority ezze okwetaba wamu n'Obwakabaka okwongera okusomesa abantu Ssaabasajja wamu ne Bannayuganda bonna okutwaliza wamu kubanga abantu abamu bafuna obuzibu okunoonya offices zaffe gye ziri kati National Drug Authority yakyusaamu mu nkola negamba katunoonye abantu baffe yonna gye bakola ki gye bali y'ensonga lwaki tuzze wano era mu bumpimpi nsaba Bannayuganda bonna abatulaba gye muli mujje bw'oba olina ensonga yonna gy'obuuza ekwata ku by'eddagala abakugu mu balaba we bali wano ne laabu yaffe naye tugisitudde bukolokolo naye weeri jangu weekye buli ky'oyagala buli ky'oyagala okumanya kyanjawulo ki kye muleetedde abantu n'atannatuuka wano kiki ky'abasuubira okuva ku National Drug Authority ekyenjawulo kyenyinza okugamba Munnayuganda ali yampuliriza nti emirundi egisinga ebintu bya National Drug Authority tubikolera ku mukutu oba online nga olino kyekolera gwe oba n'omukugu naye ku mulundi guno bwojjano nga bw'olengera abali awo abakugu ba National Drug Authority we bali bakuyambako okuyisaamu naddala bannaffe abaalina akakwate ku ddagala eryaffe ery'ekinnansi okuliwandiisa okumanya bwe likolebwa mwe mu ngeri enjawulo tubayita kubanga byonna bye mwetaaga okumanya weebiri wano kale webale nyo Fred akadde tuyina katono munzikiriza ate mbere nga ntambulamuko katono kinawo nenirwa wano abantu bangi nnyo abazze okubanga ate ensonga ya national IDs oba ndagamuntu ekuta kati era wola banjolekera abantu bangi nnyo nga bwe mbalaba nti bali ku nsonga y'okubanga bafuna ndagamuntu ngenda kubanga njogerako n'omukyala Farida tuberenga ate naye atubuulira enteekateeka nga bw'eri mu mwoleso guno bo bakoze batya omukyala Farida ndowooza kantuke wali munaye akyalina abantu bangi bayogera nabo naye munzikirize nsobole okwogera naye Farida oli butereevu ku BBS Refine amawulire gy'otobadde mukirize twogereko ne Farida Farida okusinziira ku mbeera nga bw'eri wano mu mwoleso olowooza ng'abanira kyanjawulo ki kye mutuleetedde tunasobola okufuna ndagamuntu mu nnaku ebbiri kati ekisooka nga nira tuzze ne bye tukola byonna tuzze n'empeereza yaffe yonna so sewandiisangako ndagamuntu yabula newandiisa naye ndagamuntu tevangayo ninamu ensobi njagala kumanya ki ekyatuukawo byetaagisa kyotereza omwana ayagala birth certificate buli kimu ky'osobola okufuna ku nira office wano weekiri ng'abanirwa kyanjawulo ki kye muleese ku mulundi guno kuba kati tuli mu mwoleso oboolyawo omuntu avudde java n'oyo atannajja ajje ng'akisuubira ffe nga nira kye tukola abantu abamu tebalina budde kujja ku offisi zaffe so bwe tufuna omukisa nga guno kye tukola nti tuba tuleese saavisi yaffe omuntu gye yandisanze ku offisi ne tujireeta wano ne tujimusembereza kyekyenjawulo nti okusinga okujja ku offisi tuli wano buli saavisi ya nira wonna weri so tusuubire nti omuntu avaawo n'endagamuntu onaku olwaleero maama nedda twandikyagadde naye tetunnatuukaawo maybe maaso eyo kiribaawo naye tukola emirimu gyaffe nga bwe tukola endagamuntu etwamu wiikisi nga ssatu nevaayo webale nnyo omukyala Farida akaddeko kantwala mbirombiro naye njagala te nkutwaleko eri aba lousha organic nabo bazze okwolesa naye nga bwe tukulaze nti yo nira tenti yajjudde eddago ali eyo nga tonnaba kumanya nti abanirwa bakoze wano mu mwoleso jangu olabike ng'ate ofuna ndagamuntu oba weewandiisa oba okola oba yabula oba yakola ki soke tugende ku alousha organic ngenda kubanga njogera n'omukyala hajati simanyi oba ssaawa mwemukubye tusuubire nti anaasobola okwogerako naffe
tulabe nti ate bo mu mwoleso guno kyanjawulo ki kye bafunye mu mwoleso guno omukyala agenda kubanga aneegattako akadde kano kennyini nti tuli mu mwoleso wano ku lubiri gwatannatuuka yanguwaako bunnambiro kati tulina omukyala Hajati. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saumu ekutwale etya? Saumu alhamdulillah. Mu mwoleso guno kyanjawulo ki kye mutuleetedde ngaba alawusha organic? Amanya ni dobozi nganda shamimu okuva mu Olunaku Olw'okubiri nga omwoleso guno oguli kupowesa aneene ku lubiri tuyina ebyenjawulo bye tubaleetedde ffe nga abalowisha twabaleetedde eddagala lyaffe erya insotab nga ligenda kuyambako nnyo ku muntu atafuna tulo banaakoze emirimu n'akula n'akumawo ng'akooye tasobodde kwebaka kiro eddagala lino liri mu tibags osooka ataka tibaga kamu n'okateeka mu kyayi n'onywa lijja kuyambako nnyo nnyo kubanga ofuna otulo n'okukakanya minds zo twabaleetedde ne 500 mils eya juice kuba bulijjo tubadde na 300 ne tubaleeta n'ekicupa kyaffe kya 3 liter. Abantu bandyagadde okumanya anti eddagala mugamba mulikola mu miti eddagala lino omuntu bwajja wano musobola omuyigiriza okukolako okubaako ne kyayiga okusomesa kw'omusomesa okusomesa tusomesa tulaba emiti weegiringaawo okusomesa tusomesa kubanga tuyina institute ya ferie bombo kalule jangu yige ku eco farm osobola okubanga omanya ebikwatagana ku butonde ngamba mu mwoleso wano nsobola okuva ewaka n'enzija nembaako kyenjiga mu mwoleso okuva kwa lousha. Yes, kubanga twabaleetedde abayizi baffe abamu kubasomerayo bajja kubanga basobola okunnyonnyola bulungi buli muti gukola ki sina kindi ogwegulire gubere n'ewaka gukuyambeko nawe gukulo osobola okubanga wejjanjaba bulungi. Iye mkwana. Kale webale nyo Hajati okuva ku Olunaku Olw'okubiri abantu abenjawulo baleese era nga camera person wanga agenda kubanga akulaga emidaala egyenjawulo waliyo abalimi bo babaleetedde ndabye ebitooke ebyenjawulo wano wendi kati nga nabo bakola ebintu ebyenjawulo wano wentegeredde nti ne mu Uganda wano naffe twerimira ku Apple naffe twerimira ebintu ebyenjawulo bye tubadde tusuubira nti oba biva wabweru era mukadde kano nzikiriza we manchaina akadde ngendeko ku Sugar Grow Happy Farmers International tulabe atebo berries bano mu Uganda bazirima batya berries tusanze okulaba ssebo. Oli butereevu ku BBS Telefine amawuli gy'otobadde. Esiimye era kyasanyu nnyo okubanga ndi ku mpewo za BBS Telefine. Mwenga aba Sugar Grow Happy Farmers International kyanjawulo ki kye mulina mu mwoleso ku mulundi guno? Mu mwoleso ng'ebiseera ebisinga abalimi bonna gye bali batannajja nsooke nabbakoowoola nga sinabagala kyanjawulo. Ebyokukubiriza nnyo ddala bannakampala oba omuntu yenna ali ewafunda okulimira ewafunda mufo ky'okuddaawo otawaane buli naku osaasaanya ssente ogenda mu katale ogula enva endiirwa oba ennyaanya ze weetaaga ffe tukulaga watya ogenda ozirimira mu bintu bye wali badde ng'osuula abashi waggulu era tulina obugimusa bye tukola mu bintu eby'obutonde bye tukulaga wano era bye tukola katukoowoola bonna. Omwoleso gwa CBS PEWOSA bingi ebiriyo by'otayinza byonna kumalirayo ku lutimbe lwa Telefayina wabula okuggyako ng'ogenzeeyo n'oyiga n'obaako ky'ogula ate bodde ewaka nawe.